you angels, mighty Father. Your word says, where two or more gather, your presence is assured. Your word says that seek first the kingdom of God, and the rest shall be added unto you. Twagala tujukirenga nti esala gye twasaba wano emukama bwe tukiriza nti no bwe tukakana maaso gogwo tuyimusa. Twagala tukirize nti esala gye twasaba wano yekoze birungi ebigenda okuva wano. Tukiriza nti eno yensigo gye tulese to celebrate even the small milestones, nga tukiriza nti gwe Katonda osobola okutwongerayo ku binene ebisingaawo. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall ever dwell in the house of the Lord forever and evermore. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us all, now and forevermore. Amen. Now I'm taking the honor to officially unveil the brand house. Yeah. It's a, the this house. Is where the house. Music. The house. Yeah. Music line. Line. Yeah. Ebisenge by'omutima gwange bigudde bona ebisumuluzo bibyonkuba te. Esala y'obulamu bwange esigadde mu kukumagana kwake mbiringa mbi. Nga tulaba nze nkwagaza ennyo mutonzi wange. Obulamu bwange n'obunona niwaddeyo kukwagala mungerere mbatiza. Niwaddeyo kubala we buli mbeera mukwano. Enguudo z'obulamu bwange ntereezezza mutambulire buwekasa. Ekyapa ky'omutima gwange mpandiseemu erinnya likuwadde okintwale naye tonefuulira. Mutima ne kukakana. Yeah.
sule sange nsabu pamagezi sule babi kiwamuwa tulishe kana kumama kumu kisa chikanyole nilisina mima na gankola yamba sobolo kufuna ete mige kweze sita nikumu chuna mibuse obukumi kukona mwangele kubitu yake muka mauti obukumi kubata kangene kubaza diva ngegumpe obukumi kumi kwano jangene milimo jange muka mauti nyutane mumi kono chomo kama chamiye imana mungu I'm gonna make you mine.
I guess I'll have to make my way. You're doing a good thing here. You keep the music alive. The music to basis when you see move your na. You know, financially, so abantu are supporting the music, abantu abagala music, the people are supporting the house music line. Mwena nange ekisinze okundeeta eno kwe kubeera nti ekirooto ekya music nkikirizamu nnyo, ate nzikiriza nnyo ne mu maanyi ag'okubeera ng'omuntu ali organized. Tife kati tugenda tukula naye ate kati nafe tutandise okutunuulira mmwe omumuli tugubakwase ate mmwe ekintu mukiteeke ku level fe kwe tutasobola oluusi kukituusa. It's been an honor and pleasure. Thank you for playing with me and jamming with me. Yeah.